Matayo essula 28 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Awo olunaku olwa Ssabbiiti bwe lwali lugenda okuggwaako, ng'olunaku olw'olubereberye mu nnaku 7 lunaatera okukya, Maliyamu Magdaleene ne Maliyamu omulala ne bagenda okulaba entaana. Ne wabaawo ekikankana ekinene ku nsi, kubanga malayika wa Mukama yava mu ggulu, n'ajja n'ayiringisa ejjinja n'aliggyawo era n'alituulako. Naye ekifaananyi kye kyalinga ku myansa, n'engoye ze zaali zitukula ng'omuzira, era entiisa ye n'ekankanya abakuumi ne baba ng'abafudde. Naye malayika n'agamba abakazi nti, "Mmwe temutya, kubanga mmanye nga munoonya Yesu eyakomererwa. Tali wano, kubanga azuukidde nga bwe yagamba. Mujje mulabe ekifo mwe yagalamizibwa. Mugende mangu mubuulire abayigirizwa be nti azuukidde mu bafu. Laba abakulembedde okugenda e Ggaliraaya, eyo gye mulimulabira. Laba mbabuulidde." Ne bava mangu ku ntaana n'entiisa, naye nga balina essanyu lingi, ne badduka okubuulira abayigirizwa be. Laba Yesu ne bamusisenkana n'agamba nti, "Mirembe." Ne bajja ne bakwata ku bigere bye ne bamusinza. Awo Yesu n'abagamba nti, "Temutya, mugende mubuulire baganda bange bagende e Ggaliraaya gye balindabira." Abakazi bwe baali bagenda, laba abakuumi abamu ne bajja mu kibuga ne babuulira bakabona abakulu byonna ebibaddewo. Bakabona abakulu ne bakuŋŋaana wamu n'abakadde, ne bateeseza wamu, ne bawa abaserikale effeeza nnyingi. Ne babagamba nti, "Mubagambe nti abayigirizwa be bajja ekiro ne bamubba ffe nga twebase. Naye ekigambo kino bwe kiribuulirwa ow'essaza, ffe tuli muwooyawooya, nammwe tulibaggyako omusango." Abakuumi ne batwala ensimbi ne bakola nga bwe babagamba. Ekigambo kino ne kibuna mu Buyudaaya n'okutuusa leero. Awo abayigirizwa 11 ne bagenda e Ggaliraaya ku lusozi Yesu gye yabalagira. Bwe baamulaba ne bamusinza, naye abalala ne babuusabuusa. Yesu n'ajja n'ayogera nabo ng'agamba nti, "Mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi. Kale mugende mufuule abantu b'amawanga gonna abayigirizwa, nga mubabatiza okuyingira mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, nga mubayigiriza okukwata byonna bye nabalagira mmwe, era laba nze ndi wamu nammwe ennaku zonna okutuusa emirembe gino lwe giriggwaawo."